Sobozi bisannyaladde mu bitundu ebimu eby'e Masaka nga kino kivudde ku babbi abakulisi ne waya z'amasannyalaze ezibalirirwamu kilomita bbiri ebiviiriddeko ebitundu ebimu okusigala mu kibululu. Abatuuze ku kyalo Degeya mu ggombolola Kisekka mu disitulikiti y'e Rwengo be basinze okukosebwa. Okuva amasannyalaze agule gaavaako ekiro ekyakesa ku lwokutaano tetuddangamu kugafuna, naye tukosebwa kubanga ababbi beetala mu kiro. Ekiro ky'olwaleero tusuze tugobagana n'ababbi batutta embuzi. Nga abantu abasinga ng'abamaduuka bafiiriddwa ebintu byabwe bingi, naddala ebiteekebwa mu mafiriigi. Obubbi nabwo bubadde bufuuse obubbi. Embuzi zonna bazimaze ku kyalo olw'ensonga nti abantu tebakyasobola kulaba kikibeera bweru n'olw'okutya wabweru okuba nti waliyo enzikiza. Ye inginiya omukulu okuva mu kitongole kiUmeme e Masaka, Joseph Katende, ategeezezza nti obubbi buno bubafiiriza nnyo nga ne bakasitoma baabwe babeera mu kutaataganyizibwa. Abakasitoma baffe okukosebwa okuba olw'okuba baba tebalina masannyalaze, emirimu gyabwe giyimirira kubanga balina bizinesi zaabwe baati bakyasobola kukola olw'okuba amasannyalaze tegabaako. Mu lukiiko lwa bannamawulire, ssenkulu w'ekitongole kiUmeme, Celestino Babungi, lwe yatuuzizza okugalawo omwaka, yalaze ng'obubbi bw'amasannyalaze bwe businze okuzingamya emirimu mu kitongole kino, nga kumpi gye bamala okutuusa amasannyalaze ate gye gavaako olw'abantu okubba ebyuma ebyeyambisibwa mu kugatambuza. Vandalism. Every day I wake up, you find that is an incident of vandalism. Whether it's on transmission, as you may have seen in Mukono, and in Kenda in Kasese, or distribution, or rural electrification lines that are still under construction. For this year alone, as of end of November, we've lost 85 kilometers of conductor, of cable, have been stolen. Omwogezi wa UMEME, Peter Kawuju, agamba, nti bazze bakole kisoboka kyonna, nga bakwatira wamu n'ebitongole ebikuuma ddembe, wabula obubbi bw'amasannyalaze bukyeri sankuli. Kuongera okukubiriza bannayuganda yonna gye muli okukolera wamu n'ebitongole ebya ebikuuma ddembe, poliisi, amagye ate era ne LCs, communities, nti community omuntu bwajjana bba waya y'amasannyalaze fenna netuva ku line kikosa fenna. Jukira amalwaliro agalina okubanga galina amasannyalaze, amasomero, amakolero, bino byonna bikosa fenna. So tulina okukolera wamu okulaba nti tuwongera okutumbula obukuumi n'abantu obutabba ebintu byaffe ebitambuza amasannyalaze okugatuusa mu bantu. Titus Jemba ne Betty Namawanda, BBS Telefina, Ageesigika.